الذي لم يلد ولم يولد ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم amatenda amajuvu ga Allah tabaraka wa taala oyo atazaala era atazaalibwa oba atazaala era atazaalibwa tumusaba sokusasira n'emirembe kw'ekitiibwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eyakola obutaweera akulaba nga naffe tubeera abasiraamu era omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam teyava ku duniya okuleka nga buli kalungi konna ak'okutuyingiza ejjana yakatubuulira n'akatulaga n'akabi ak'okutuyingiza omuliro n'abeera nga akapeewaza era mbi yetugamba metugenda okujja ekyokuyiga kyaffe ekyolunaku olwaleero mu mwezi guno gwa Ramadhaani oba oliawo tugende nakyo mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatugamba mu hadithi nti idha mata ibn adam inqata'a amaluhu illa min thalath idha mata ibn adam inqata'a amaluhu illa min thalath natugamba nti as-sadaqatul jariya au ilmun yuntafa'u bihi au waladun salih yad'u lahu ekyo kyekyokuyiga kyaffe ekyolunaku lwaleero lwaki tujjukiza nnyo ebintu ebyo kyenjagaddemu tugenda kulabako ekintu kimu naye omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti omwana Adamu Allah bw'amujjulula oba bw'afa emirimu gye gyonna gikutukawo okujjako ebintu bisatu byebisigalawo mu ebyo ebisatu kwe tugenda okulaba ekimu era tugenda kulaba ekyo kyennyini ekisooka ku hadithi yagamba nti as-sadaqatul jariya saddaaka ekulukuta mukuvvuula oluganda sadaqatul jariya era ebeera saddaaka lwaki tuyagadde okirabako nti omwezi guno gwa Ramadhaani baddu ba Allah mwezi gwa saddaaka abantu mubalaba tujja ku mizikiti buli woogenda ne bw'onoosaalirawa ogenda sangawo either obuugi obutunda amenvu omuceere abantu abo abakola ebintu ebyo bali mu kubeera nga basaddaaka omwezi baagutegeera nze naawe tuteekeddwa okugaziya obwongo tumanye nti omwezi guno saddaaka teyajjira bali bokka wabula yajjira omuntu bw'obanga owaddeyo ekyo ky'obeera owaddeyo kiba kikyo era nze ebiseera ebisinga nga sinaba kulaajana nti tetufunye na batufumbirako buugi tetufunye batusalira ku nte dhuhiya nsooka kwetunuulira nze nganze omuntu nkoze eki kakati omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu hadithi gye yatugamba yatwagazisa nnyo okubeera nga tukola saddaaka ekulukuta as-sadaqatul jariya egenderera akabanga saddaaka eyo yeefaanana etya saddaaka eyo erina emigaso ekisookera ddala emigaso gy'erina gyegyo emigaso era gya saddaaka endala gy'erina naye ekyenjawulo ky'erina nti yeesigala egenderera ogifunamu ng'okyali mulamu ate Allah bw'aba akujjuludde osigala ofuna embeera saddaaka eyo bw'oba ogikoze esinga kugasa ng'ofudde ekyokufa tetukyakitya kubanga ffenna tukakasa amateeka mangi agatulaga nti tugenda kufa mangi lwakuba nti oluusi tubeerawo beezaawo mu kutya ate Allah ekyo tetweraliikira baddu ba Allah ebimu ku bintu ebigenda okuyingisiza omuntu ejjana ye muntu okubeera nga yawangaalira mu mbeera eyo wakati agamba oba Allah alituokyomuntu oba Allah agenda tuyingiza ejjana teweekakasaako bukkiriza ate teweekakasaako bujeemu so kati embeera eyo ey'okutya ffenna tugiina naye tugambye nti sadaqatul jariya esinga kugasa ng'ofudde emigaso saddaaka gyekuwa ekisookera ddala omuntu akwata n'abeera ng'awaayo Allah tabaraka wa ta'ala abeera nga amukubisizaamu hatta omuntu ne bw'abanga mujeemu naye ng'ali mu basaddaaka Allah ow'ekitiibwa abeera ng'amwagala olw'ekyo ekyokusaddaaka tugenda kulaba omuntu omu yekka ekyokulabirako ku nsonga eyo Yesu musajja eyayitibwanga Falaawo oba Falaawo yali musajja mujeemu nnyo tosobola namutuukako ku bujeemu bwe bwe yaliko gwe nange tetusobola kubutuukako naye Allah tabaraka wa ta'ala yamwagalanga Firauna yafumbanga emmere Firauna yawanga abantu b'ensimbi Allah n'amwagala olw'ekyo nabwe ekityo nze naawe tuyitirize nnyo okukola emirimu emirungi tuyitirize nnyo okusaddaaka kw'obwo obukkiriza bwaffe obutono bwe tulina oba oli awo tunaayongerako okukola emirimu egyo egy'okusaddaaka Allah tabaraka wa ta'ala naffe anaabeera ng'atumalira sadaqatul jariya saddaaka ekulukuta eyegenderera teyeetaaga kuba mugagga nti omugagga abagagga bagikola n'abaavu bagikola
ekyokulabirako emirimu gye tusobola okukola simanyi oba kuno kukyaliko enzizi naye omuntu asobola okugenda n'olaba nti awantu oba waliwo ensulo n'otetenkanya nti nange nina okuleka kino mu duniya beera ng'osima oluzzi bw'oba osobodde luteeketeeke beera entandikwa yaalwo oba oliawo amazzi be ganaabaawo abalala abalijja mu kiseera gwe watandikira oluzzi olwo olw'ensulo ng'olutandika baliraba omugaso gwalwo ne balwongerako ne baluzimba ne lutereera ne lufuuka oluweereza abantu. Abasajja abazimba enzizi zamuzamu eri zaali enzizi zaali ntono nnyo nga za nsulo naye kati mu kaseera kano bazikola ki babeera nga bazijja naye amazzi gasigala nga gagasa abantu. So omuntu wa Allah okusima olusi kiyinza obuteetaagisa nsimbi. Sadaqatun jaariya sala amagezi gonna okulaba ng'olekawo saddaaka ekulukuta eneegenderera. Ebyokulabirako bingi osimba omuti gwokka ogw'ekibala ne bwe gutaba gwa kibala kubanga omuntu asobola okujja ng'abadde alina waalaga oba ne bawumulira gwe nange oyinza oba towumulirangako mu muti naye tobalabanga bawumulidde mu kati okufuna ekisiikirize ekyo kyokka omuddu oyo bw'aba avaawo oba bw'aba atuuse ng'abadde azzaali mu mbeera mbi anoonya muti wawumulira asobola okugamba ye mukama asaasira omuntu eyasimba omuti gwe gwe oyinza okuba nga webakadda emyaka 4+ naye ng'abantu bali mu kusabira bafuna obulungi mu ekyo ate bwe guba ogw'ekibala buli alyako. Edda lwakuba ensi egenda ekyuka edda emiti bajjajjaffe basimbanga emiti ng'emiyembe tekikwetaaza agenda kugula miyembe nga buli woyita waliwo omuyembe ng'emiyembe mingi fene mungi naye kati olwaleero ebintu byakendeera. Lwaki byakendeera? Nti naffe ffennyini abantu abalina okubikola twalagajjala kubanga teri agenda kugaana kujja kusimba muti gwo olwoti ne bwebeera eri 5 ku 5 era bw'oba osazeewo osobola okuteekawo omuti ogwo gugenda kugasa gugenda kugasa n'abantu abalala. Nabwe kityo baddu ba Allah tusale amagezi gonna naddala mu mwezi guno ogwa Ramadhan butya bwe tuteekawo ebintu ebyo kubanga ebintu ebyo bigasa ffe. Yensonga lwaki era omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Basahaba ne bamubuuza ya Rasulullah waman ya'aba ani ayinza okugaana? Yagamba nti buli muntu w'ekibiina kyange agenda kuyingira ejjana okuleka oyo ali bagaanye. Basahaba ne bamubuuza waman ya'aba ya Rasulullah ani ayinza okugaana? N'abagamba nti man ata'ani dakhala aljanna wa man aswani faqad aba. N'agamba oyo yenna alingoberera byemugambye byenzize nabyo agenda kuyingira ejjana. Oyo yenna alibeera nga abiwakanyizza oba tabigendeddeeko agenda kubanga yeeganyeeko okuyingira ejjana. Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatumanya nti Allah yatutondera nga tuli mitendera, mulimu abaavu, mulimu abakatikati, mulimu abagagga. Teriyo ibada yajja ng'eyoyo abagagga bokka be balina okugikola. Teriyo yajja ng'eyo abaavu bokka be balina okugikola. Teriyo yajja ng'eyo y'abawakatikati. Wabula bo babusobozi okugeza nga hijja. Olaba ne hijja y'omwavu naye era baagitulaga. Era naye baagitubuulira. Nabwe kityo okwejjukanya kwaffe okwaleero kubadde kuli ku nsonga ekwatagana ne saddaaka naye ne tulaba saddaaka ey'enjawulo erimu nti sadaqatul jaariya ey'ekulukuta. Baddu ba Allah gwe nange mu mwezi ogwa Ramadhan tusale amagezi okulaba nga tuvaako bye tukola ng'ogyeko okuba nga tuyimirizaawo eswala ogyeko okubeera nga tusiibye kubanga ebyo byonna ebyo oba oliawo Allah agenda kubeera nga amala kubeera nga bitunulamu. Kati bw'onooyongerezaako olaba Allah yayagala Firawuna yayagala Falaawo. Ne mu Uganda namwe mubadde mu Falaawo. Ono omusajja babadde bamuyitawo obusobozi. Omusajja oyo naye abadde ali mu baddu abawaayo mujjukire wano mu COVID. Bwe mba seerabidde njukira figures nzeerabidde naye oba yawaayo millions 2 nzeerabiddemu. N'akwata amatooke oba lole zaali mu bimeka. N'akwata ebyokulya bingi babadde nga basaddaaka. Allah n'abakuumira ku mbeera eyo ey'obwononefu n'obujeemu naye nga balina bye bakolera abantu. So tegabadde magezi gaabwe nti babadde b'amaanyi nnyo okubeera nga Allah abadde abawadde. Wabula buli bw'obeera ng'owaayo Allah akubisizaamu emirundi n'emirundi. Era sisuubira nti olinayo gw'oyinza okugamba nti oyo yayavuwala olw'okubeera yali awaayo. Nabwe kityo baddu ba Allah tufube okulaba nga naffe tusala amagezi tutuuke osisinkana Allah tabaraka wa taala nga tulina ebyo bye twaleka mu duniya ebyokubeera nga bigenda kuba nga bigenderera oba oliawo Allah alisiza ku ebyo n'abeera nga tusonyiwa. Tujja kusinzaako awo. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.